Baganda mukama wafe Yesu yebazibwe twagala okwebaza Katonda atusobozeseza era atuyinzisiza okutuuka wano wetutuuse era ensonga enkulu olwaleero luno lwaki ndi naawe njagala okwaniriza era okwagaliza Christmas ennungi era n'omwaka omupya omulungi era n'ogw'obuwanguzi abasebo ne banyabo nga bulijjo bwe tumanyi nti Christmas kye kiseera mwe tujaguliza amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo ng'abantu balya banywa batambula wano ne wali naye ku mulundi guno si bwe kiri guno mulundi guno Christmas ejja eri buli muntu nga okuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu kujja munda mbulamu obwaffe mu biseera bino bya COVID tukkirize Katonda Yesu azaalibwe mu bulamu obwaffe ebyokulya biyinza obutaba bingi nga bwe bize bibeerawo ebyokunywa biyinza obutaba nga bya bulijjo okutambula kuyinza obutaba nga kwa bulijjo n'ekyo tekijjawo kujja okuzaalibwa kwa Yesu kubanga okuzaalibwa kwa Yesu mu bulamu bwaffe obw'ekikristaayo kwali kutuleetera bulokozi era Katonda yali azze mu mubiri asobole okutununula okuyita mu mwana we Yesu Kristo ng'atulokola so njagala okubasaba nti byonna biyinza okubanga bya njawulo naye njagala gakwagaliza amazaalibwa gano azaalibwe munda mu bulamu obwo wadde emmere teriyo nga ya bulijjo wadde ebyokulya si bye bingi nga bya bulijjo naye ekisinga obukulu okuzaalibwa kwa Yesu kuleeta enkyukakyuka kuleeta obulamu obupya osembeze Katonda okukola ebipya mu bulamu obwo tusobole okuyingira mwaka omupya ogwa 2020 mugumo nga tuyina Yesu mu bulamu obwaffe mbaagaliza Christmas ennungi n'omwaka ogw'obuwanguzi n'ogw'omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu.